nali ngobutunda bwonna ne bunfiirira. Ngo kiki kye wali olimyeko ne kikusala oba olunze n'okkiriza n'ogamba mukwano kino kinsaze. Ana mwenze nali mu butunda nga nakatandika okulima okwagala ebyokulima nasooka kwagala butunda. Mbungone ne convince nga ngenda ku YouTube nsomye obutunda bonna bonna ababusomesa mbusomye bambi ne nerimba mu 20 mbuyize. Ate nawe mmanyi wali akola ekyo ekintu naye mukwano kikyamu ogenda kumbuuza otya. Naddira ne ngamba ka implementing ebyo basomeseza ebyo nga nfuna muntu eyali amanyi yankonvinsi nga nti abumanyi era ye yanfunira n'endokwa. Naye ensobi yasookera ddala eyasookebwa okukola yafuna endokwa buno obutunda obwaffe buno obwa wano Buganda then n'afuna n'obwe Kenya. Kyokka naddira obutunda obwo bombi n'abumixinga n'abuteeka mu nnimiro y'emu. Type C biri mu nnimiro y'emu. Naye na kye tutamanya twakizuula luvannyuma nti obutunda bw'e Kenya bwe yali afunye banange bwali bulwala. Nga buli kaseera mbeera muteekako ddagala. Buli kaseera bulwala anti muti ajjukira mwabisimba wamu eyo nsobi emu gye nakola. Okay. Later on nakitegeera nti yali nsobi. Kirala kye nakola nali seenyigiddeemu. Yes, anti omanyi nali manyi oli amanyi eyabinkolera enaakubye kibedi. You're spending money because I remember I spent millions musanvu naye yadde okugyayo miliyoni emu kyokka nga waali watono. Bana mu obutunda obw'e Kenya nga butuuse ne ku stage eno bukuze. Obutunda bw'e Kenya ne busoka bujjamu ekirwadde. Najjanjaba ekirwadde. Ekirwadde kiganyeye maama kakutande ku baana aba container village abatuguza eddagala be nazungirangako. Yeezira kumanya nti ekintu oli mupya wakakiyingira. Leero n'akutomeza lino eddagala oluddako n'akutomeza eriddako. Mmwe! Nawulira obutunda ng'abuntamye. Naye ng'obutunda it is not a bad project. Wabula engeri gye najja approachingamu. Ye yali enkyamu. Saasooka kwetegereza. Ontegera gye nzira. Yes, nakola loss naye nange nange nali musobya ku roles zange. Yes, nalekera oli anti akugambye amanyi mbulumi nina ba clients be mbulimira. Banamu ebintu nga bigguka. Eno bw'oteeka mu ssente obutunda bwatuuka ne bukala obwo bwa Kenya bwe bwasooka ne mpulira nga neetamiddwa. Okay, I gave up. Obutunda bwonna ne bukala. Bwe ntyo millions zange musanvu ne zifa. Kyokka nga project nali ngikoledde na mami wange bambi nga manye ajja kubeera nga ajjanga mwaka ssente akamulabirira ewaka. Project bwetyo neetusala. Ky'ova olaba nze bwe nvaayo, ky'ova olaba content wange mulalamu nnyo. Bwe nvaayo ne njogera ku kintu. Sigamba nti mba nkyogeddeko nti just. Mbeera nnina gye nkijje. Ezo loose zitwazikulaakula dda nga tutandika. Kati olaba I post ne mpostinga jingi. Simanyi bantu bankubira bantangawoozi. Oli ng'akugamba nnina ettaka. I have that amount of money. Njagala kutandika. N'omugambo ofuddeyo okumanya kikola kitya. Yes, sente tuzaagala. Njagala sente by the way. Yes, I love money. Chovula nzijano ne marketing abyentunda. Naye ate nzaagala mu bulungi. Saagala kutomeza kintu kye bantomeza mu kutandika. Okitegeera? Invest in learning. Sooka oweeyo obudde. Oyagala kutandika kyoketta. Oyagala simantangawuzi kyoketta kuyina lya kitosi. Naye gwe yo convinced zigenda kukula kuba awulidde ku YouTube. Waliwo akugamba mbwe zirima zikula ku gundi. Nti ezikula. Nange nnina kansimbeko mukwano. Entangawuzi egenda kuleetya mu waterlogged soil. Ogina kikola otya? Okiraba? Ne kugamba munange kikwate mpola mpola. Awo tejja kukula, awo tejja leeta makungula. Oyagala kusimba entangawuuzi oli wala. Oli munnoosi eyo omusana gye tugeze omusana gye gubeera nga mungi nnyo. Ne nkubuuza are you willing to irrigate nti oba oli kumpi ne water body. Otabodi sosi yona yona oba oli willing ti ate ezo sente zijja beera nyingi kati ebyo byonna birowooze nga tonakiyingira.
kubanga sagalo teke millions inso butunda bwansa la completely yaddo kujja yo millioni em if you want ninyo yaddeji em mu butundo obo gwetwali machoka nga project nali njikoledde mami wange bambi nga njagala ebere nga inamu akantu akachuso bulamu bwa inamu akajja mu sente ne project ya tusala rachi twachitomera banayi muna nsonyi wabankubira ku ntanga uzi it is not that I don't want money yes era njagala nokola namwe kituufu naye njagala nkole nawe ngomazo tukirize ebisaanizo ebikuleetera okukola naawe si kukitomera butomezi wa kuboli n'ettaka nsoke nkutomeza otekemu ettaana awo obere nga olaba tokyadda mabega opikemu endala bijja kutama mwebeereremu gwe kiki kye wali okoze ekyakusala n'okkiriza nze obutunda bwansala ne buntamya okulima naye ate nebulira ne ngamba okulima kulinga any other business mubeeramu profits ne losses nga n'abalala we bakola bizinesi ne bigaana n'okulima wekubeera nyinza obeera saafunyeemu mu butunda naye nsobola okukola ki ekirala kyo ne kinnamira kasita mbeera nga nkoberedde emitendera emituufu muntegedde bamikwano sharinga likinga commentinga emba nina by'oyagala supportinga tunda serious tunda amagi agali local for now bye nina byentunda nime ebitooke kalitunsi coffee vanilla byonna era buli kimu ekinaatuuka nze njakujja nkibakube mumpagire love you.